Mzula mazima no kuchana ya Fayazula mazima express. Duma rukakande. Tugenda mu program eyolwa lero. Right now we are going in the program. Na yeba nange mbadde mbasaba busabi. Chilo sitaranga chukolako. Na ye mbadde mbasaba busabi. Nti program eno erimu ebigambo bingi nyo. Ebyobuwemu ebikola biki. Tugezezaako okutemamu. Na ye ate bwe nabitebamu tebijja connectinga. Because abantu nga bo bamanyi. Sitera nyo kwagala program z'ekyowemu na ye. They said everything it gets out of my hands or out of control. Simba dem kusala msali bobo ina abana obo ina abantu bo udanga bako kwa sensoni obanga wache program wino wandibadde nga either muting a volume obana ojisa wansi obana otajira vila dara ojajira banga abantu abobote ya bavudeo because irimu yobu emu vinji it wasn't abamu mumunga mbalu wachi tovi editing amungeza ako kwa editing na iwe na editing era this is a reality show bwe bibabwiri bwe mkua bwe nengeza ako kwa editing nye uja gamba ya atikati ya wabade ocha so atemba sagala mlooze bilala mu programu yangi so bambi mpega ili de as we go in the show right now mbade mba sababu sabi iranga mbategeza programu eno erimu ebintu bingi nyo ebigambo ebitandibadde birungi nange mputuse kisane mpurange ntanye naye nga ate nina okumaliza ensonga so katugere mu program that's all I wanted to tell you let's go in the program Zulamazuma, one kuchana ya fea Zulamazuma Express, but you would turn to the and do more kind of the unbuggle guys that guys that you want your bars. Got to them to so called a Derek and go to Chicola with your song. I want to have Oman, I want to have Abdabi, I want to have Qatar, I want to have Jordan, I want to have Kuwait, I want to have Bahrain, I want to have Singapore. About Abali, wherever you watch us from, Abali one in Uganda, I love you so much. Yeah, man, I don't know what to say, we are from. Nanga ero nyamba deka suti okadabi. Kulaba upali usitegira upali. Rubuto lukomeri. Sendena. Wa muina sete za ni are. Sauta dumwe wale nokwa wana sa. Wa kale kayimba sima sente nina njagala. Yeah. So kati so munonya muli mu sente za NR muse we wana. Mu sente na gamba za UPC. Mwisagara tu UPC na muye mu sente za NR muse mu. Mpaka wangambye mbuba nkuba cheto cha bagala. Baliwe. Njagala nyo. Yeah. Bangola chi. Gwa nyo njagala jwa njagala. Ana ya. Ana gwa wantu wange. Wantu wabali ya mweru mwena mwena mbagala nyo respect. Mwete mutunde gwanga liya mwena. However much it is. Te mwela nga wana wa mtesu kuro. Mseto kutunote mpambalanga mwena. Chano zinyo nyo zisaze ukutunde gwanga liya we. Na yewa mtesu kuro mwena gendula na heze. Na eja na chika ana. Sijia tunda gwanga liya kantobe. Kantobe hati mwangamba mwantoba na wavu. Mwakuba chiyo wavu. Mwemuli ku government muyole mwagali deze kantobe na bavu mwemutobe na bagagala mu otherwise mama I love you so much abantu wenye wako Tanzania ninapenda sana asante kwa mnatazama is it mnaona mnatazama natazama tumanye Kiswahili checho mnatazama mnaona mnatazama hii runinga ya Zula Amazima otherwise China issue, and another issue is that we're going to call her. It's a family issue still. It's a bit complicated. Madenga sikolanga ko story weti na ye today there is a story that Jembali today I don't know. Simani na kumanya. Otherwise, yeah. Kanso kembuze mama jeva leko. Ali simo. Mm. Jeva leko. Wewe bado kunyilira. Wewe bado kusina. Dulilo waje ato wali to yakabote. Wewe ungende mu kwaka. Ndi mchala mkozi. Okay, unaso ni wanti no chukutu chintu wali neke miezo kujia adha wanezi mbande busy. Yes, sir. Yeah, abantu wanji wa wajia deni ni failing. Others, na definitely ni nzizi. Okay. Kati ya wanti wanti ya gado kumanyago? Amanyago angenze Debula. Debula ani? Debula Nachito. Nachito Debula? Yes, sir. Okay, ngufana na amanyago chichi? Mama wangi ya limu nyalwanda na inga tata Muganda. Mama ya limu nyalwanda. Olunyalwanda kati wali kwenye olumanyi olunyalwanda? Manyimu. Babuza batemu olunyalwanda? Murahu. Murahu? Yes. Not down what?
Nuhaneza, ati nebano mwavano onogundi, mwamuzala Rwanda na jabu siwano. Kakati mura homu no. Aga badeta yungi. Mura homu no, mura homu no. Ate cha yoke deshida la tajidi. Ama kati ono, manabagia Rwanda baduka yu, nive sengira mwa wa itabaki. Bano watarahamu. Okay, program Zula mazima wano kuchano ya Faya Zula mazima expressa. Kakati mama. Yes, njagade umanyo wedo nyinze nyo. Wedo yogira ngo nyinze. Mbade njagala just at least okuse samu uko tulave inga tetu. Tetu vila na faces zero grume. Yes, kati kambuze. Buzibuchi. Buzibuchi, exactly. Wani wabi mpitiramu. Na njagala at least mdemo mpitiramu ni bakama vanga haba tulava. Yes, sir. Yeah. Sebo nile nisonga makaga ange, ngezisa kuona na yebi gani. Ya nisonga luwache natu kila joli, manjagala kufuna biyambi. Nagenda, ni mfuna umbufuka. Nga bobi mani netuagala na, ni mbule ete wangi. Kati mbule ete wangi. Njagala tukene mpula mpula, mama. Kati ni mbule ete wangi. Njagala tukene mpula mpula, wale njagala kubuza. Bungama ni wafuna umuvubuka, yes, na umulete uo. Chichi wa musanga mkubo, na umuyora, na umuleta, walitu wali mfumbo. You know, njaga tugene mpula mpula watu wakutegele. Sebu, nabira kuu mfumbo. Hivye sena ngabo vimani. Nabira kuu na amaka. Nje sili mani sibe langa kuu mfumbo, sili mani. Nabira kuu na amaka, ilanga ni nane family. Na yu mwamile tule maga na netu wa ukana. Na yena ino umulezi ya tuwe telangevi kwe waka. Umulezi ya unetuwa mkwano na unetuwa galana. Umulezi ya letangevi kwe waka? Ya letangevi kwe waka. Uweye ya kule misa makagwe no mwana. Nenda sebo. Chaita jindaba kubawo. Netu wa sigala tuogela kumasimu. Ne mugamba antiniza makamu ya vayo. Kakati na sigala anga mfulo winga mbuza wadawa. Nali mkula. Mkula mirimuchi? Nsubula. Kwa subulaji? Subula ngo yisi. Ok. Katina ni mchala mkwazi, nenefulile chifone zimba makagani. Gye gano? Yes, sir. Ok. Ok. Kati omule nzoyo, engeji nali tutebanga tukolagana nga tuwe bintu. Yali mulungi, yali mubi. Nga bomba nyobula mbwensi, nitumaliliza nga tuwagala nyo. Mama, jagala kubuza? Nene songa lwaki because it's already story wajimpako njimanyi. Wairabu obango ina chovu ya chovu kamu nga abantu bange bandi yaga dochimanye. Mba njagala nyochi ochitu nyonyole. Chaku twalira banga chi. Gwe. Okuvali wa ve uu. Noku agala omuvubuka no wakati yao. Chantu wali omwaka angabu. Ogwe okubanga omwagala. Ye nga tuwagala. Netutandika okwagala. Umwako humo kwa walito funa bintu service inga te wali chigena maso. Service ya nga bochimanyi, siri mbukadi. Na mbo gula mbuba gumaji. Kati umwako humo walito funa nga kumu mtu mlalo kuja kumu mbuka. Nalisi ina mtu mlalo. Nalini nine funo mbuku koyo. Ila nintanika ni tuagala na. Na sisogula gida kubela na yungu zigo. Kwa nalini mazo kuzimba maka agangi. Mbuka yete ya ina familia te ya ina mfuna. Mbuka ya ina familia yete ya saga la kumanyi. Kwanza nali mwagali. Soko oleke. Mbuka ya ina familia. Ya ina familia. No mkazuwe. Nza ya bingamba kuna ye sabi no onyeleza. Katibwa no sara uo osigule mkumu. Omusajja warandi bwo mulete. Mba nache yombe kende mtuwa. Mba nache yombe kende tuba no mkwano. Mbate na fetuli bandu. Katibwa tuwafaa kwa biche vigenda, katibwa makaga kwa, you know, this is what I always talk about you guys. Kino chenjo gira kwa. Bwa amakaga agaboga kule mii, oduseyo. Na ya astido ya gala kono na amakaga umutu umulala. Gwa chote wachiraba. Tuwa ya gala na tuwa kiliziganya. Adi sikido mkwa gala loko kiliziganya gobo yonu na makagori. Oliyo mkazi gwonu, msaja gwoli kwa mfumbu. Choka gwole meguo uo duseyo. Gwa tola mati no chali ya nifea. Nanchi umukwani. Kebuba na vivuzo. Uwe guga guwa kongonye, guga guwa kongonye. Kati kwa guga guwa kongonye la kono mfumbu kwa kongonye. Kwa hivyo guwa kongonye nango chali wa mbao. Nanchi wakuba nalima zeba nganga mmulaba. Chanyangu hila. Okuwa tagana na hii.
kuba yatuwanga ebintu nga talina buzibu nga muvubuka mulungi ate nga mukkakkamu nenda banga ye muntu gwenja okubeera naye nga totofaayo oba ayina famire oba talina famire saakifaako nnyo saayagala kunoonyereza era kati ne tumaliriza nga tubedde wamu omulenzi ne mwesiga nnyo ne mwagala nnyo naye kati ntuuse okujja ewuwo ebintu nga binneneredde kati nze kambuuza maama omufuuka nebbanga lyomaze naye agendako eyo mu famire ye simanyi nze sibimubuuza naye bwe buli lunaku asula wa abeerawo kati gwe muli mukulaba okuko gwe ng'omukazi olowooza eri famire ye n'abaana be bali kuki be wamulemesa simanyi tomanyi toyagala nakumanya mumaze naye ebbanga ki ono omuvubuka mu myaka esatu mubbanga lyemumaze naye tofunangayo ko mukazi wa muvubuka oyo obajja n'akuluma n'agamba watwala bba wange wakola biki sifunanga nnumba naye mbiwulira mu lugambo mukazi akwewerera kama katonda wange tesokola baali bakubyeko naye ko mukazi wo baali bakubyeko ku mukazi wo omukazi omulala n'akusigula nakyombekedde takusigulangako tansigulanga taano nina gomanyise wampa omukazi omu ndaba sista nga akomplaininga nnyo kati mbadaniso batya ani nze kyenjagala okumanya maama kati ebyo byonna byonna owulira omukazi nti nno akulumba blablablablablaba buzibu ki kati saa zino obuliwo obukumpisiza kakati sibu obuzibu obukumpisiza omulenzi anfuukidde ekizibu njagala kwawukana naye naye omulenzi nagenda ne mwesiga bwe namala okuwa mukwano naye ne mwesigisa byonna ebyange ebiwandiiko by'amaka gange n'embimuwa kati essaawa zino omugoba nviire omulenzi annemeddeko buli bwe mugamba nti nviira ŋŋamba agenda kwetta mugamba mpa ebipapula byange ŋŋamba agenda kwettira ewange yensonga lwaki nazzeewo nga nsaba njagala onsalire ku magezi onnyambe ndabe engeri gye nneetabuluza ku n'omuvubuka kubanga nafunyeeyo omuntu agenda okunteeka mu ssente kansooke nkunnyonnyola omulenzi oyo gwe nkubuulira nze mmulabirira mmwambaza mmuliisa buli kimu ne baba agenda kulaba nnyina nze mmuteeka mu ssente kati mpulira ssebo mbikooyi kakati gwe okumufuna gwewamufuna tokimanya ekyo gwewamufuna emyaka ebiri gino gy'obadde naye lwaki obadde osobodde okigumiikiriza lwaki saa zino lwokikooyi anti bw'obanga waakagwa mu mukwano tomanya binajja mu maaso ate omukwano guziba amaaso osooka n'ogumira buli kimu nga tomanyi bigenda kujja mu maaso kati nyinza okufuna omuntu agenda okunteeka mu ssente agenda okumpa bizinesi nyongere mu bizinesi yange neeyongereko ng'omukazi ate ono nga yanfuukidde ekizibu neesibiddeko tayagala wadde okunvaako yensonga lwaki kati mbuuza gw'okujja ewange lwaki togenda mu balala nze namukufunira kaakati ssebo nyinza okujja ewongezezzaako awantu wangi ngenze ne ku poliisi ebintu biganye jjukira yalina ebipapula by'amaka gange ssaawa yonna asobola okutunda amaka gange ogenda ku poliisi bagamba batya baŋŋamba mumalirize ensonga zammwe kubanga mwakkiriziganya nga tetuliiyo ate nga jjukira nange nasobola ne mwoyo ebipapula by'amaka gange buli kintu kyonna ekinkwatako yonna yakiyina kati ssebo nsaba ofuna engeri kati nze oyagala nkutaase nti oyagala njogere naye oyagala nkutaase nti nze mbadde njagala oyogereko naye osanga olina engeri gy'oyinza omumutiisatiisamu naakuwa ebipapula by'amaka gange nendaba nga nviira nendaba nga nvaako kakati gwe omusajja ono wayonoona obudde bwe wayonoona ebbanga lyonna lyonna n'oyetera okulaga ng'alekawo famire ye amaze emyaka ebiri emyaka esatu oli mugamba nti naafe ogweyagala alagewo naye kati ogamba nti nayona n'obudde bwe omanyi kikitegeeza okubeera n'omusajja emyaka ebiri nga gwe omuteekamu buli kimu nange yona n'obudde bwange talina kyannyongeddeko sirina kye mmulaba muntu obagenda kunnyongerako ekintu kyonna mu maaso wabula nnyuunyuuta bunyoonyozi gwe lwaki tewali tokiraba kyembuza ekyo lwaki wali gwe tokiraba mu ntandikwa anti gwagenda omuleeta wali omusuubira kubanga mugagga oredi wali omumanyi bwavu bwe oredi yalinga abaweereza ng'omanyi enfuna ye gwe kati wamuleeta okimanyi gwe lwaki saa zino lwokiraba ssebo
kyenkugambye nti omukwano guziba amaaso ate obwavu si bulwadde obwavu bubona nali nsuubira nti ajja kukola naye ne ssente z'omuteekamu nti oba akole talinaamu wadde pulaani ekola ssente alyandi n'akaduka ke katuulamu kaweddewo yensonga lwaki nkigambye lwaki tomuyita n'omugamba nti no bannange mpulira nga nkukooye twawukane ebyo byonna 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 mbikoze siina kye sitakoze naye omulenzi annemeddeko nga bw'oŋŋamba nti namwononera obudde naye kyaŋŋamba nti namwononera obudde talina waakulaga aŋŋamba agenda kwetugirawo ewange ono okitogera ku makya ng'ovuddewo wano ng'ogenze wakiri osengukemu ebintu ennyumba ogirekaawo nga nkalo ajja kuba tasobola kusula mu nnyumba enkala alina pulaani eyinza okutunda amaka gange kuba ebiwandiiko byange byonna yabirina asobola otunda emaka gange omuntu asula wano tavangako wano ebiwandiiko yabiterekawo awalala sisobola kulimba nti oba yabiterekawa naye nga yabirina buli lwe mbimusaba aŋŋamba sibikuwa ekikulu kwetugira wano naye nga sivuddewo wano kati nze kyenjagala okumanya maama because saagala tukweke nnyo otegeera nga bwe nkugambye nti already waŋŋamba ebintu bino so kati bw'ogezaako okukweka tojja kuyambibwa tojja kuyambibwa oba ontegeera bw'oba osazeewo okulabikira mu kamera kkiriza olabikiremu mulundi ogwo so kati nze kyembuuza nze olwedde nkimanyi naye njagala kuwulira nga kiva mu kamwako oyina kye wali okozeeko omuvubuka ono kye nnakolako nagendako ewa haaji haaji ng'aliwa sayidizeeyo mityana n'atusabirako n'atulombera ku dduwa nga nze ekyali kintutte nga njagala tweyongere mu kukola n'omulenzi ono nali mpulidde ng'aliko abawala bangi nga njagala aji ono ansabire omulenzi abe wange ki omu aji n'atuma ekifaananyi ky'omulenzi n'ampa amazzi kubanga nakozesaako n'ekiro nga omulenzi akoze eki yeebaze nga mumansira nga ye tazuukuka nga tazuukuka ne ku ngoye ze aji n'aŋŋamba omutima gwe gujja kubeera ku ggwe saamanya nti bwe nnaakola ebintu ebyo omulenzi agenda kunneesibako kunfiirako nze nali mmanyi haaji atusabidde tugenda kweyongera okukola obukozi ssente twagala neera ng'abantu bwe baagaana tukole amaka amalungi kati kye kyokka kye nnakola siyinza kugamba nti naawala we nnagenda wabula haaji ate ndowoozezza okudda ewa haaji mbadde njagala kubuuza ana haaji oyo lwaki toddayo okwonemugambe owaaji ebintu bye wakola nga bigira ki nga byekwatidde bulala ate ssebo ngenza okulowooza okudda ewa haaji amaka yagatunda essimu ze teziriiko mbuuliriza bonna bagamba tebamanyi haaji yalaga oba yafa oba yalagawa siyinza kulimba naye nga bwe bwo obuzibu haaji esala gye yasaba yakola omulenzi anjagala naye mukunjagala annemeddeko bulemezi kakati gwe si kyewayagala nze njagala nyo okumanya si kyewayagala anti nnyinza okubanga nnakyagala nga luli olw'okubanga bwali butamanya kati essaawa zino okugambye nti omulenzi anfuukidde omugugu nze mumuliisa nze mumwambaza nze mumukolera buli kimu funye omusajja agenda okunteekamu ssente essaawa zino ono omusajja gw'oyiwozaako nti nomufunye akimanyi nti n'olina omuvubuka tannaba kukitegeera naye ate nga singa nga situgube omuvubuka ono okuvaawo ajja kumaliriza akitegeera kakati anaakimanya atyago lwaki tosituka n'ogenda mu maka g'omusajja akwagala ono n'omwesonyi wago ne bizinesi omusajja nemuvaayo nemugenda kati ono odi anaakimanya ati ensonga yange yakulwanirira bya bugagga bwange bino kubanga omulenzi oli asobola otunda ettaka lyange asobola otunda amaka gange kubanga ebiwandiiko yabirina kyekindeese gy'oli kati mbuuza ogezezzaako kyenkana ki ogezezzaako wa ogezezzaako wa ŋŋenze ku poliisi ŋŋenze mu bannamawulire ŋŋenze buli wamu naye omulenzi alemeddeko kati ogenda owaabaki nga njagala kunjawukanya na musajja naye ate kati buli omu aŋŋamba nti mwakkiriziganya tetuliiwo mwemalire ensonga zammwe kati nangere neebuuza nti ŋŋenda kukola ki bw'anaaka enkya naye tugera wano mu maka gange bagenda kunsiba nti nnasse omuntu yensonga waki njagala buyambi kati nze mbuuza omusajja ono wagenda wa haaji ne bakuwa eddagala n'olimaasa n'olimaasa n'omugobako obuwala bwonna bw'oyagala agende wangeri eddagala toliggyeewo
Eddagala. Sichi alina buyambi wonna we nyinza ddijirawo kubanga Haji yabula. Essimu ze teziriiko ne we namusanga yasengukawo. Kati naye bwana aba amaze okunjawukanako n'agenda. Naye naye yeerwaneko nga nze bwe neerwanako. Kubanga naye muntu mukulu naye ajja kwerwanirako eyo. Nze kasita onnyamba n'omuntu aggulizaako n'ampa ebyange. Omaze ebbanga ki ng'owulira ng'okyali omuvubuka ono? Omuvubuka ono? Omanyi buli bw'obeera n'omuntu nga talina kyakugattako. Wadde ogamba nti bannange tukyuse ku ntebe mu nnyumba. Mukazi wange kamugulire ku lugoye. Mukazi wange tuyongereko yansanga na business. Talina! Nanti ne takola? Edduuka eryange lyalimu. Ali mu dduuka lyo? Ali mu dduuka lyange. Akuyambako ggwe kabisa. Gwe singa obadde omusasula omusaala yandibadde tayifunamu. Omukozi singa abadde akola mu dduuka lyo wandibadde omusasula ssente mmeka? Ku bbanga lye mmaze nga muteekamu ssente. Singa abadde ng'abasajja abalala balina obwongo obuyiiya. Yandibadde yayiiya dda. Wakiri nga yanziba n'agala n'ateeka business endala. Naye mu kaduuka mw'atuula n'akakalidde kaweddemu. Talina kyannyongerako. Y'ensonga lwaki munkooye. Eky'okwagala nti bamusabire mwagale obanjagala ampeereko nze nzekka. Nakikola luli mu butamanya naye kati nkooye. Toyinza labiira musajja nga labiira mwana muto n'omwana akula n'ava ewaka ewaabwe. Ffe abasajja tuli baana bataata basajja babbula. Kakati bonna ng'oboyo kati watya kati n'oli yakwagala ngu wamunoonyerezaako si mufumbo ye. Kakati ssebo. Ye si mufumbo. Simanyi oba mufumbo oba si mufumbo. Naye ekikulu nti alina kyannyongeddeko. Kati ye oli akakwongerako kyenkana ki? Talina kyannyongeddeko yensonga. Mbuzo oli ono omupya. Ogw'oyagala okufuna gw'ogamba naaba alina kyakwongeddeko yakakwongerako kyenkana ki? Era olina garanti ki mbu yalina kyagenda okwongerako? Kakati ye nnina byedaba. N'omusajja anaakwongerako omulaba ne babafute otwokiraba. Olaba nti ono omusajja alina future entangaavu. Naye ava ku musajja nga gw'omugulira okuva ku lugoye olw'omunda sokisi, ssaati, mpale. Ne bw'aba agende waabwe n'omusoopingira sukaali ng'ashopingira omukazi. Kakati gwe lwaki gw'oba ng'agende waabwe mamba we babi abantu be waabwe tobamanyiiko bwe tosobola kugenda n'obagamba bannange mutabani wammwe mukooye. Lwaki tanviira? Ate kati awo obeera oswala era bajja kulaba gwe yawasa mutabani waabwe. Bayinza n'okugamba nti era wamuloga ng'era bw'omanyi ensi bw'efaanana. Era wamuloga. Era wamuloga nnyo. Naye era saaloga basaba busabi saalo. Era gwe okuloga okuloga tekulina famira. Era waloga. Era waloga. Okuloga tekubeera na famira. Ama muntu tasobola takijjukira struggle kye yakukola. Struggle kye yakukola takijjukira struggle baby. Ni wanyamba. Yakuleta mpozi birabo ki? Sawa na ki? Esawa nini kuba wasi nenjasa. Nakasi mukali. Kaka kaita tiki na F2. Ni wanyamba. Struggle baby mama kutumenda konyo. Kati za chenja gala ukubuza. Gwe muli. Omaze ebbanga ki nga tewegatta n'omuvubuka gw'okolaga mu bukyayi? Tugenda myezi nga mukaaga. Emyezi omukaaga mukyali, mwayombyemu buyombi, mujja kuddingana, mujja kwegatta. Nedda ssebo, tekisobokerako ddala. Kati mwayawula ebisenge? Tetwayawula, olw'okubanga ntiisa tesobola okwetta. Naye naawe omanyi entiisa y'omuntu okwettira mu makaago. Mbikkiriza bikkirizaako okulaba nga takola ki, teyeetugira wange. Naye nga nze nakoowa ne mukoowa sikyayagala. Y'ensonga lwaki njagala ssebo oyogere naye. Kati mbuuza, bwe tolina y'okuba kkulu balala b'omanyi eba mikwano gye oba biki b'osobola okuyitira muko ne boogera naye. Kaakati obuzibu we buli ssebo, nga nze nawasa omusajja. Kiwulikika kirala, omukazi nga ggwe wawasa. Oludde mukyogedde. Oludde okyogedde kati ku mpewo tekikyalina kukweka kwonna. Kati lwaki gwe tofunako ba mikwano gye oba biki? No, n'obayita n'obagamba bannange kiri bwekiti ne bwekiti naye ono mukooye. Mpiseeko mu bantu abo be mmanyi nti be baamaanyi ab'obuvunaanyizibwa abayinza omuggyawo. Ssebo bigaanye. Kati tewali muntu buntu nga talina busobozi ayinza mmuggya wange. Tekisoboka. Bannamateeka mbagenzeemu naye nga buli omu agusalira nze omusango. Nti omulenzi wamwesiga n'omuwa byonna kati kkiriza akole ky'ayagala. Ate nga nange saagala kufiirwa mmaali yange. Saagala mmulekera bya bugagga bwange. Singa abadde alina kyannyongeddeko, nandigambye ekisooke naye tewali kyannyongeddeko n'ekimu.
nze gwali debi yange nze gwali yanze muteka mbuli kimu kyonna nze musajje waka nze buli kimu ate to amufuno okimanyi ekyo amufuno okimanyi nyabo sagale kyo kyekwasa gwagendo muleto okuva eri mu makago aliyo redo mulabi de banga ngomanyi efuna ye siwe kiri ngo omanyi ebera kakati no ngomanyi nempisa ze kitegeza wamuleto okimanyi gulwaji sawa zino okiraba nga kizibu ngate wamuleto okimanyi singa wamuleto akulimbye limbye ndi mugagga n'okizuula nga si mugagga ekyo kyandibadde ensonga niwe wamuleto okimanyi sebo obugagga si kye ekikulu kye nnali njagala omukwano nnali nkwagala naye nga ekikulu singa abadde musajja atambula nage anaakola naye bakoze mutwala era aliwo takola kalimukaliate edduuka lyange alimukola gwewali omugambye gwanova mu dduuka lyange nze nkole gwe ogenda oyiye ebirala byonna byonna nze mbimugobyemu naye agaanye essaala eri kugambye ndowooza omusajja yamunsibirako gwe tayagala kuva wendi wadde okwesobola wadde okwenyini wali omuzaaliddeyo tetulina mwana lwaki lwaki madde temuzaala anti ekyaŋŋaana okuzaala nayimiriramu kuba nalekayo famire yange eri kati naeri okyagira bafamire kati oli omusajja okyamuwuliza muwuliza olwokuba nnamuzaalamu abaana tulina abaana abaana basigala batugatta naye nga sikyalina mukwano naye kati ebyokuzaala eyo pulaani ya mu maaso si kati kati omusajja gw'oyagala okufuna ono omupya yetogenda muzaalira oyo nja mmuzaalira kubanga mulabamu omulamwa agenda kunnyongerako tali nga bano abanyonyota obunyonyozi kakati oli oli omugogamba jja okwongerako oli omupya wakamumanyira bbanga ki si myezi mingi tugenda myezi nga munaana ng'omumanyi nga mumanyi kakati nze nga tukolagana mu bizinesi wali ogezeka ewuwe sigenda ngako wuwe kakati gwomanyi oti oba ayina omukazi nga naye akwagala bikozi oli mu bizinesi yo naye nga naye ajja kukola ekizibu kyekimu kati kansooke nkubuulireko ssebo kyoba otegeera ku myaka gyange gino gye ndiko mpozi era okusanga omusajja nga naye yawuka ne mukyala we naye kizibu nnyonzi okusanga ati omusajja atalina mukazi ku myaka gye ndiko sigenda nawe oli redde osatulule obufumbo bwa banno nga bwe wakola owoono muvubuka kaakati oli bw'abanga njagadde nga ye ansiimye nga nze bwendi ebisigadde saagala kumanya toyagala okumanya oba alina omukazi oba talina mukazi ye saagala kumanya ebisigadde saagala kumanya nze njagala musajja saagala mukazi we naye okimanyi kijja kuviira mu buzibu ate buzibu ki okimanyi nti n'abakazi abali eyo banyiivu ku babbaabwe kati omukazi bw'ali kujja n'akuyira asidi oba n'akwokya oba mukadduuka n'akukola ekikyamu weerabidde nti nange nalina famiri n'owange baatwala mutwale oba tokimanyi n'owange baatwala mutwale kati naawe oli venjinga kaakati nange bwe mba nkukutte muzange ettaano nga nina kye njagala okukufunamu nange mba nnina okukutwala kati gw'olowooza n'omusajja wo n'omupya taakulabe ku butambi ng'oyogera ebyo bw'anaaba andabye era nja mugamba nti nange nina obuzibu buli muntu aba ne gye nvuddewe ate buli muntu alina ebizibu naye alina ebizibu era nga nina ebizibu ebyange nnwanirira byange nnwanirira maali yange ate era bwe mba nga mmwagala nina naye omulwanirira kati bwe mba nga mbadde nkwagadde oba oyina mukazi wo oba oyina ki nga nze nnakwagadde mba nnina okukulwanirira nensobola okubeera naawe era bw'anaaba alabye akatambi ajja kumanya nti mmwagala byaddala era mbadde nnwanirira ye ekyo mba nkimunyonyola n'akitegeera wambuuza kikya kutte ku mpewo nga mugamba nti nnwanirira maali yange wali wanneekiiseemu ate muneno kankubuulire kwobeera mu mukwano omuntu akunnyonyola n'otegeera omukwano ogusirowaza kino kitegeera kimanyi otekitegeeza naawe kati wali musiru ku muvubuka oli nnali musiru katonteskola n'omugambe ki kakati bw'oba nga wali musiru lwaki tokkiriza kusiruwalira ddala sisobola kukkiriza kusiruwalira ddala kati omuvubuka ye bwomugamba agamba kinga ojjaku bino byokwetta bikibibiki omuvubuka ye ali siriyasi ddala alemeddeko alaga nti tagenda kuvaawo kubanga mulimu omuntu gw'oyinza okutiisatiisa n'agamba sijja nakudda waka naye ye bwamutiisatiisa otya namugamba nti nkukooye nkumaze fuluma ewange ne bw'omuggalira wabweru akulaga nti akeesezaawo
no gulawo na ingira kumacha ne mmere nalinga matu bose kawe na munyiza tajja kulia ya kuli chimu asigala agenda masonga bwe kyali kakati yao echo kola sebu kati gwe ansa gonya atenze nenze ansa nalionga mwekwana nze salionga mwekwana yensonga lwachi nzizo mpa amagezi atenze nalionga gwo musibira ko waliwe yalinga nga kati sawa zino chichiche yali hapo la lulie chalinga chikuomera nga sawa zino gwete chicha kuomera yachuka yachuka msaizi yomu buli chimu ya chako la che chimu kakati gwo lwacho ngamba sawa zino ntino gwe yali hapo la yali te waliwe byagala sawa zino to byagala kakati sebo nze ndi muchala goli musajja oyinza okuwasa omuchala no male miyaka na yesatu ngo bado omusubira mu kuzaliyo omwana na atamuzala na otandika okwebuuza kati nange nebuuza nti omulenzi ono mu miyaka 10 mu maaso mu miyaka 2 tayina kyanyongeddeko mu miyaka 5 ngera nkyamuteeka mu kutesingala bidiro omwana omuto ano kyewayagala kyewayagala gozi nga waliyo nonyo omusajja tawandi nonye muntu gosi omusinga nyako baya kusinga ngere joita mu muvubu kechereza go musinga nyako musinga ko kakati ekitegeza singa wali oyagala tuwandi nonye za muvubu kango singa ko myako wandi nyoza mukuru munno singa cho chechali ekidubirwa cho mu myaka 5 na 2 tujja kuba tuli bwetu tichechi wan tuwandi koze ochegira nachi kati omuntu aya anazimba kalina omusinga azima kwa asima kwa kalina Montagende gwa musingi gwa sima tegwali gwa myaka 2.5 maso kubanga mwezimbi gwali musingi gwa kubera ho erango olabirira omuvubuka abo erango ngoli nao ka boy iko nga kulabirira gwa musingi gwa sima eche myaka yo sinsonga love teboza myaka atene sente ziboza myaka ono yo mulenzi kugabe taina jantu ataina janyongera taina janyongera ze che kugambye Sala magezi olabenge ijumuntu. Ani aba kusalira magezi ya mukukwanira. Gugu owoza nsale magezi gugu nyewani ya mukukwanira. Kulabye ko boyambi abantu bani. Sagala kumanya gwe kino si kizibu. Gwe twali mu kizibu. Kizibu. Kizibu ki? Omuntu bagenda potire uwo. Omuntu ga muleke muleke teyeta. Naye tole ebintu byange. Ati kati empapula gwe mulime limbo zimuje kwa buluchi. Kati yategedde. Dinjagala mwa ukwanako. Kati kambuze. Amuvuka ona yeti kwetu watu wagambe omuna batumula batutya. Ali kuduka sabula tuma mwana amuita. Bo muita nje. Ajja kuduka. Kan kuduka wajja sigala yani kona mwisa. Ajja kusibawo. Ajja tayina kuzibu. Tayina kuzibu. Ali kugambi oli. Kwa omuntu omuteka mu control. Kati kati obobango ino msajja gofu, gowe vugira gofu. Yabakazi basinga nyo kwagala basajja bebefube, nga bebebe vugira. Anti sebo. Mwefugire. Ne yenga ina cha kugattako na fa bakazo chimani tuagala okuwebwa na atambula na laba dress enunje esalira mchawe na agileta na laba essawa na ajingulira na yete wali wali zo la la so mteso kola yeso mara cho gula nyo dress no utwalira Rebecca mchubwa bakazi bagala nyo kuwebwa ya nkola si ya ino kubango limu chupa Oli mukasala be kakati mazo kula bakologa ngenda kuteka ko mukono ole gulonda bo bakitufu bakologa Kakati mama cheto atikola funo omuntu mvuka oguno olabe banga bugambe funo mwana muite labo batusobola kuleta mvuka kati soketo breaking muko kati ninye tulabo batusobola kuita mvuka no tuogera ko naitu ulire ko bakisoboko bate kisoboka naize ndaba bino bintu ko leta muri mola mu mutezo ko labali abantu babagaranya babiri bacho boya garubau ka neki nkizibu kubanga kampulida ko saidi yo muyo mchi yo mvuka kana baba najja katuweka utumulemu kati ninye tuba katukomeo Ya nga wetu ade tulinze kao na wabula bade nera bide nino okwebaza banayi nino mchala gwe nino okwebaza bambi mukwane bintu bya fetu abifunye onakola imte sokole bintu byambo onako abifunye sebo yogera mu kamera ataka sati tokalama o t-shirt buli ao green tutegere papa lero ke gese okay wama first kit ya fetu ajifunye kuti mwabade banu maluma nga munkuba first kit najifunye mukwano everything thanks so much neanza nyo neanze gembade nera bido kwebaza then
Eti ya chema denera video kuongira kwa luna kwa uwajyo bado omanyiwe tuwa dano mbreaking anizo msajia tuwa tuoge debi ntu binji nyono mchalo na tena nziju kilanti na wale mtuwe saga sabi ya sayo gede kumo intro awantu ejo tuwafunye yu okuba bomo kwa badeo koma mboga baita koma mboga Kumamboga. I think that is it still in Kawempe. Chanja. Chanja. That is in Kawempe. Na Muhammad Segri Nyajava wa MPZ veyo ni Bashir. So, wabadeo kuwa bomu mguni, mudigida, poko joint, babu balira, kasolo kegwanga. Na ye, eche unisa, utumuliro mchalo no, walo kilipu ya mje nalabie. Baitinga na maure interview ngomu kubachala wakulao na tunyonyola bulungi nyomu cha abadze babadde mu ngoye za people power siri munabi ya bufuzi ate sagala nyoku ingira mlimu kwa police na ye ono sima mtasi kwa tuina t-shirt za people power walio za Bobby Wine over people power people power tedi za Bobby Wine adi mbuzi za Bobby Wine jizili wako to freedom za people power zimena zitia Just is very good. It's a girl which choke up which here. Then it's work of people power. There's very good people power. Kakati, so we don't want to go against the college in Tunga Chicham. No number, but you know, but then I had that moving as a good bachelor. Never had I am but the council, you're white. O Mutua to Kiroko Ambalo were waiting as a good bachelor. Chibachitag is I had Garaba Mulami. Because you would be a young, I am but the white. Natagara Mulami. So, a Mutua would young, I am but the red. People power, I'm a young again a college. Sima nyecho baitezo abantu banabatuwa abatuwa information nge kizibu kiguddo baba bera ku scene ne batuwa abantu abo bandi badde bakunyizibwa nga nyo mu court ne sibarabanga konga baba lese nga abajulizi n'abantu abo bandi badde nga bakunyizibwa nyo ekyo kubiri bwongamba tina abantu baze nganzo omuntu yasoma ko mass com nenkola investigative journalism nongamba omuntu yaze na nechintu ne bomu in fact omwala ya gandi yaze ne bomu mu kavera akabulaka ekiro zaabadde sawa nya gwe wala byotya nti neyo bomu wala byotya mbwe kintu kiringa chupa nakiteeka wansi ate n'otukakaza nno sigo wakirabye ekka abantu babadde batano abakirabye eno secondly esawa nya abakazi bali yabakola mu butale bagalawo bambi babagazawo business zaabwe saa 10 ne mu kitundu abakazi bali yabafumbe mmere abakazi abanaku Baba gazao businesses za wenga uchari. Na yegwe no ngamba sawa nye people are still working. Otegira. People are still mochifo bali mkusanyu kabali mkulia busy. Siku sawa nye. Recently, juzi la the other week tuwala ba lawyer kwebati ni mengo mbara. Kwebakuba. E bale mengo ziba zikula chingata. Bambi ya bantua bambi ya bantua bambi ya bantua bambi ya businesses za mkusawa kuminabili ziba zigadeo. Siri mu police siko la kunonyerezera siri mu kugumu echo na ye tosobola kungamba omuntu yazene ekivera sawa nyeze ekiro tosobola kulaba kintu kiri mu kavera ka black ngo kirabira mu distance no ngamba yabadde chupa nga bagikoze mu bomu go wakakasizza ku kiku kintu kyota kuteko na sonyo bananga ko bade ne lokaisao bade no bisao because na byera bidde okubiyogera mu intro na ye mama tulinze banga libadde ko dene ne definitely tuli wana kasoke nkubuzo mwami yona kati bade mbasaba banangi mubere bakakamu tumudde mu kuyomba bade mu yomba because kati bigambo bimwirangira binne nyene okuteka ku kamera binne nyene okuteka ku kamera muganangi Bade nsabo bere mukaka. Ndi mukaka. Wadde tutadde o kamera nga guli mukuyoma no swachi tutu tutadde o kamera nga tetutegeezeza ne bera mukaka. Kitege. Wachitegeera bera mukaka. Ah chenjagalo kubuza. Omuchalo no mumanyi. Omuchalo yo. Machalo. Mumanze afuka ke muchalo. Omuchalo yo mazina ye yake isatu. Kati nzache mbuza mama. Ono mwami. Ebi gambo vyo bado yogera nivyo wa yogende. Walio bimugambi yako direct? Nisise bimugamba. Ngeda wena gambi. Tugenze mbifevi enja uro. Tugenze kupolisi. Tugenze kwero si. Yensongalua chenda ze jori. Ngeriyo nasi sobole kufuna yogu yambi. Gamba nyiti kwewo. Ngeda funa yogu yambi jori. Ndabe nga mfune dembe. Ngeda nsi kwewe chambi. Braza. Nga wena gambi. Sagala mchara yungiro kuchigambo chidana. Makulila. Yensonga. Zambi na ye. Mwchitegea. Mwchalo ye miyako jemaze na ye.
San site gira mani jagaje kutuka kuleta na ba kamera anti kati nzekoyi si asilike wale sono agonjole nsonga kitegera omukazi emyaka gemaze naye nganga kalukana naye okutuka ku mama anti atavawa esatu chanjagalo kusoko kubuza omchalo no bili nyo byabado nyinyonyola na fulo wali mulyango kitufu naye chanjagalo kubuza omchalo no wajjo choko mufuna Omushara. Because yeye ina storage yangambie, njaga kula kwa baiko atagana na hiyo. Omushara. Nali mukozi. Ngaline babu. Nganze ndete bintu kuchi, kuduka. Ne butuka ne bafunamu obutakiziganya nani? Ne babu. Ne babu. Kwe kusigala nze ngakola ki? Ngandete bintu. Mukuvawe mbera. Ne kwa beba kwa kila. Mbera ne tukwatira yo. Achenga yandala. Oli murasi, oli Rastafarian. Ndi murasta. Soko jeho na weko Rastafarian. Ndi murasta. Ha, abarasi chovole muku baba kazi seo kazi. Abarasta muku baba kazi, okay. Soko chambalo kwa chino kulika. Soko lo kucha, chili joli. Okay, chiva joli na u. Ba chambalo, ba. Chino, chiva, nabu wa chileka. Kakati. Mchawi. Tutu katu sembili gagana dara. Mtuka no kubanga nyingi na mchi. Mnyumba, indala jia pangisa. Mfuka mwami we nga tutesa nga tukiriziganya nga ngamba we nyingide we wani we uo kati nwe mwava mwavera we banga tono nyone mwuri waka mjia wana ah ne tujia wana nga ze makamu maka na wakuleta maka nandeka nandeta maka wawura ngajuki la neji nari andese zaachi amaka yali akule seza family family yange abana basatu kati wamesaji ategera njika sirika wano ya ino kumale nsonga kitegera Mukujja kwange ntandika okutuukiriza ekyo kye yali akola ki katika mbuze nga sina bana kutuuka eri ng'ono mukulekawo famire yo wali olowooza ki famire yali efaanana etya ya omukazi oba n'abaana nkakwebali nayina omukazi n'abaana basatu olw'okuba nti akasente ne gekaali kava okitegeera ne ŋŋamba Tugende na chino. No sala wako. Ne sala wako family ne nje sonyiwa. Sijia kukakalu kana. Kati dayoji sana kubecha kubecha alina. Nambulida. Chenyi nokora. Uchitegi. Oyogora la nachara. Orunakunga mkala katemia emirundi ejisoka mwejo. Okukala kata chechi. Nga muzina. Okukala che? Nga muzina. Okumuzina emirundi emeka. Emirundi ejisoka mwejo. Mwena. Iya. Boina amanyi ya gugo na gugo. Amanyi nga ina. Katika mbuze. Kati tugene mazo. Netu ukirizechu. Katika mkule ya gama na ya gala kubango mkule mirundi ya na. Ya namba kastaba nga ya gala mkule okusuka mweji ya mirundi. Neta andiko kukonashi. Okutu ukirizechu chiyari ya gala. Neta andiko kukoze obulega. Nenjo zempare. Empaleze ze nyini nyini kati waina kola wale sono kumara chini mwa mwali kutasuza ama njaga lovele free omuli mwa mwali mwanda chitufu waga tumele songa zinu njaga lovele free muganda wangi toti ya chiducho ndi free ndi free kubaya kuleze ogonjolechi ensonga mze chena linyino kukola chichu atenga mpadele nyumbe njibele mu nandi mugumu chena linyino kutukiriza kukola kata Mshitegeira. Kakati ya teruja. Anefu ulira. Musina che mwa. Nga mbade mkube mirundi ya jojo na. Kati za kakati ya mkuse surachi. Wajie kerio. Bikozo mchara. Mumieze. Mbange relio na lionaga. Mbange ligendo kwele li miyake esatu. Miyake esatu jiweze. Tomu yambie. To inacho mwonge. Deko to inacho mzimbie. Antika. Akuli lizambu abadaji na. Abasati ya wazi nanga wakabane sente. Kati sebo gwebade okunzi n'obuzigi nyinza okukamaliza sinaga mpaliyo na kakati sebo nkugambye kengusaba kugenda kufuna ennyumba yange obanga wali oyagala bannange mbadde kye mbasaba ekirala programu yange abantu bangi anyi abagira baabaana abato mbadde saagala munyumu kozesa ebigambo ebinene baganda bange ekyo mbadde mbasaba busabi tuleme kozesa ebigambo binene mu programu yange mbadde mbasaba busabi because bamaama baani bali ku programu yange balaba nyawo Businga waliyo ya gala nye wa ntaka kukula nga wakuwasili wachito wakenda nunu nye basaji ya wakenda wachito wanonya mwava kukula nga wakuwasili nga wenda kambye sewo mutandikwa nti omukwa nobuzi baamaso na logo zanti oyomulezi alina future ita chaina amanya wakula sendi na ya emiaka jemba zena jie sato ngenzo kulama kata alina future
taina chiri yungela kwa mungu mufuna walio mufuni de future walio mufuni de era angabu mufuna umutu yenda na nimbi etala omukwa nungu wagala na hiyo angabu umanyiti zendi mukazi nange nita agobu wako mufuwewa yani sikuwa manyanshonga yani sirise na hiyo ni omende kwa chimi yake satu miaka jemba dina imi yake satu yanza sudemuchi kati wakaya kumachana mga mambu wanguwa waka wana usasundeji ndi ndato wanga yani safari ya wabuta kulogede wangu zegu kulia kulichimungu shopping yata shopping yata mkazi sifa wana zegu wangu za zegu kisa nga muse nange ne netira wane bajia wane mirambejo nesigenda kufa wana ebibi yu nabia yogiru yu palapase nse ngambe kube chokwe kubeda kila wangu walero kuba nange imbade ntuya kubayero genda fulo wangu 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 kwecho cheyande kuwa mni mungo yande itagwari kwa kala kata katika mbuza mgana wani we kukua teli ili wadiku we inako wana wana we ya kugamba tine na nyumba nje kuwa de betuwari nga milimu yu cheyande iti milimu chi ejiwa kukuka la kata yewe gwari omuramwa ya ngamba ngevibuga biyuna buli chimwe change nchikuwa de katatua buchanga ngamba nje nyumba nje kuwa yamu munyumba mwenye muka la katirange, chitegeza ndio nabu lichimu ya liya chimpade hatika tibuakira kumachanga agama anti anguva ganya mbao ya kugamba anganga muko lenda gano nga mwuri mchichi sibi tege mwuri chimu tuwa tulanga itabwe tuwa linga tugenda mungamba anti tugenda kumalilize mikoro ya yogiranga na ngama anti bulichimu ya change chenyina anganze nchikuwa de oshitegeera kati gwe chocho sinzira ko gabere bintu bibyo msebo oba oyeye agambaga bintu bya mubiri gwe se oyi wani si properties went today wendi we yangambanga era jovola emirimu jange emirungi kwe kukwata ebipapula abimpe singa nali situkiriza mulimu gwe yali tajja kumba bipapula kakati mama njengera okubuza ebina bipapula bifuse na mulanda gwa bimu wangu otya wabimu wangu omugabiranga wa mugambanga no ebibuga byange byo nambi kuwata anti kati sebo ngabe nagambye mutandi kwa nti omukwano guziba amaaso nze mukufuna omuvubuka ono nalowooza nti anaba mu mulamwa tugenda kwezimba tugenda kweyongerayo ne ngamba ati funye omuntu famile yange eringirese ngenda kola famile empya naye ye omulenzi bwe namukwasa ebyange kitegeeza nti era ze kunziba bubbi n'omukwano teyayina katikambuza omukwano bwaba teyayina olwaki ogulabidde mu myaka esatu ntino yali talina mukwano anti kati nga we nagambye nti omuntu yenna okufuna muntu munne aba alina kyayagala omumwongerako mumugattako naye obeera otera omuntu emyaka esatu nga ye akunyumiza nti abadde akalakata akoleza empale akoleza obuleega ogwo si mulimu nze mula kufuna mangi nemusasula nga nkolera byonna ebyo andu maidi tajja kukalakata nedda okwo okuzina okutaliiko ssente tekukyanyuma ku mulembe guno ogwaffe abakazi ngaokubadde kukunyumira okumala emyaka esatu kati emyaka esatu blave kusibya amaaso okumala emyaka esatu anti kati nekisooka naliko ennyota eri nga nakafe w'omusajja ebbanga lyenali maze nga siina muntu twali tumaze ebbanga nga bamanyi bwemukyankalana mu maka tewabaku kitambula kigenda mu maaso bwe nafuna omulenzi oyo ne ngamba nti kanjira mbeesabeesa naye kati ekyo kyayogera kijje mu byayogera nze siva wano talina kyagenda kunsasulamu owulira nze nfubaanye nga bwe nsobola mbadde nkamuka mwantuukiriza ekyo kyayagala kuba gwe yalina naye tasobola kikola ki ebyo byagamba nti sente aziyina oli yali alina sente naye nga tasobola kutuukiriza kye nnali nkola era yensonga lwaki yanneegomba okusobola okuvaawa mu maka ge gali tulyoke tufune wano nange nensobola okulekawo agange ne ngamba kanjije tukwatagane okitegere wabanga ku ssaawa zino ate agamba nti angobaganya nve wano alimba nze katika mbuze gwe lwaki kati nga gwe omusajja lwaki toke omukazi eno property ye nawe okkiriza no wano wawe wano wange wawo wano wange si wawe tachalinawo wano buvunaanyizibwa ekisooka ebyo pulanze mbiina nange wendi kati ebwo atuwalagamba nti ye yagala ebapulanze mbimu enve wano sigenda kuvaawo okujjako nga musse nze ngambo jjakuvaawo sigenda kuvaawo sigenda kuva wano okujjako nga nkusse ogenda kuvaawo bano bajja kujjawo mirambo naye siva wano toyinaako kityo wange endagaanbuze ono yangamba tino wangambye tino edduuka onaliridde n'alimala alisudde
ali sunde temuchi ali wadde akantu. Nze nalowooza nti edduuka lyo mugenda nga liggwawo nga likendeera nga likendeera. Nti oba alinayo akantu ke yeekoledde ng'akake, talina wadde akantu nga ye omusajja nga bw'omulaba, kayinza okuyimirako nti kano kantu kange. Buli kimu ayimiridde ku nze. Kakati bwe wamufunira yalina kaki? Mu kumufuna, yalina famire ye nga mwakugambye. Kakati bwe bwabanga ekyo kyokka ky'olaba nga kye yalina, gw'onoomwagalirayo, lwaki ssaawa zino olaba nga tetumwagala, nze kyesinga okubuuza. Kakati nze nkooye. Okubanga talina kyangattako yandibadde bwati yangattako neulinobate essowaani ekubaleete ejjiiko mu nnyumba naye talina wadde kanga seeko wadde n'akatono wadde bwe kati yensonga lwaki mukoyi omukyalo oyo omulaba alabika na wakasagazi ate bwatyo bw'agenda awunyeera omwamulukira ebitama ebyo ne bibanga ebibere by'embwa oyo byayogera ali mu volongoto kyalina okumanya nti wano wange sigenda kuvaawo ebyo nabyayogerakati ye bwati lwaki omuvuma nno wakasagazi ye kyaliko singa badde wakasagazi yandibadde akomplaininga nti nopya omukola tebimumala naye yagamba abikooye abikooye kuki wakasagazi takoo agenda kunsasula ki wano kwe kunsasulamu kwange nze tuyanire obwereere oba kisirusiru tekina namagezi wali tonyumirwa gwe bwabanga olaba nga yensonga lwaki olina osigaza propati y'omukazi gwe wali tonyumirwa omukazi tabaako na kikye nze nyumirwa nfunamu kati nve wano ndagewa ku nyumba nabyensonyiwa sikyayagala natuula kati ate bali mbaagazaki ndi wano ewange yetokera kumakya n'oddayo wa famire yo nzirayo wanzi ndagewa gala okubuuza gwe bwobanga wakeera ku makya n'okwata ono n'omwagala ng'omusajja lwaki toguma naye naye ssebo omanye ennaku gye mpitamu n'oba nga wazimba ennyumba ye ey'ekikazi omusajja n'akuvuma nga bwanvuma bw'atyo ate omusajja yina osajja laata oba gwe wazizimbaomukazi tabeera na propatypropaty bwe mba nnakuyise nnakuyise kunnyamba ate njagala onnyamba ati njagala nnyo okubeera wakati nze program ezange sse wakati bw'obeera okitegedde tigana amaka gange amakasigago amakaati bwe mwali mwekwanaolosoma mannya gange beebiriwa twekwana omukwano gwe gwatugatta omukwano oguweddewo bulaza kankubuulire kiina mwana nti yatugatta tetwalumba mu maaso ga kamera twekwanangaffe abantu aba babiri zino ensonga zaffe tujja zeegonjolerangaffe oli mukwano gwe gumutta okitegeera oli mukwano gwe gumutta olw'obutamatira okitegeera yeebyo byagamba abyogerera wano gwe yakuleese okugonjola tolina nsonga nemu gy'ogenda kugonjola okugjako ngaffe tutudde ngaffe naye nze naye bananyini wano okitegeera tusobole okugonjolangaffe ekyo kyaliko akola ki alimba ogwo mukwano gwe gumuluma mpozzi nga kati ayagala nnyongeremu nkubenga 15 olunaku okitegeera ngikuba musajja onywa biki anze bwetyo bwe nazaalibwa kati kambuze ennyama eddukambuze kati kaliza okudduka edduuka lyoligwolisudde edduuka mbeerayo nkola emirimu gy'olwaleero nga bw'ogimanyi ojja kolona obudde obulaba emirimu tegikyatambula kati lyo lwakirigwa okugwa kwalyo yembeera gye tulimu okitegeera naye edduuka weeriri era nze ndibeeramu ye bwawulira maama gwogera n'ogenda ku dduuka ku dduuka ŋŋendayo akaseera akatono naye omulenzi oyo nga bw'omulaba buli kimu ekyange yakyefunza ne ku dduuka we ŋŋenda ngobaganya akugobaganyaki byangebyangi kati ate olyolagaba beere ewaka edduuka walinkwasa beere ewaka angobaganya nebweba sikyabalansinga wadde ekitabo n'ekimu si kyenna kimu kyetulakkirawo n'ekimu wabulayakyefunza edduuka lyefunziza ebiwandiiko by'amaka gange abiina kati ŋŋenda kukola nti tambula ogende ewalala nze kati wano wange edduuka wali mpa buli kimu kikyange nze njagala byonna njagala omukazi ne propati ze anti kakati nsinziira ku mulamwa guli gwagamba mbu nze nnyimuka enve wano lwaki nnyimuka nebaoba owulira ng'onjagala ng'owulira onjagala nga gwe omusajja kubanga omusajja alina okuwasa omukazi fuluma ennyumba yange
Gendo opangise nyumba nzije kusange muzigo ogugo. Ewani. Naye ngovudde mu byangu. Nyenzo okuva mu nju ene yange mbungende muzigo. Mba mulalu. Wano wewanga tigwe inogera nofuna omuzigo. Wano sivaawo. Wange ni wangi kondira ibuka jenga mbibali. Mubuli mwenyeze kutu wano. Sigenda kuva wano kutu wano. Na yeka ite kutu wano. Kwa sina. Kwa chako mkazi yanga mbeno kukosa njago kukosa wichangu. Haa. Akulimba. Echi akulimba. Ewe liyo na palapase wa kusobola kwa gala mkuku. Kumu uliriza, buta uliriza nze. Na yenga nze chiri uo. Waka. Ujiza mbuza, familia yonji uliriza. Seta aga kumanyo ya familia. Nagita na sigaza iye. Anti doze uli obusi. Ochitage. Wera binoti aba kana. Era kwa mkuba katika atibiti. Wera binoti aba anako. Katiza mbuza, ono mkaza kusinga kumiaka. Gulu watu wa yaga ono mkaza kusinga. Ate chie miaka si chie chikuru. Bana abachara chibagala. Kastoba ngomanyo kunyenye. Katiba wanito sola funa yowa miaka yo ngomanyo sola kunyenye. Mbosu mbuwa. Bofuna mkazi watu umukuru. Kati ngono ngono mkuru alimuku sumbuwa. Ata sumbuwa, niye yesumbuwa yeka. Ilo niya liko yesumbuwa yeka. Nze wendi natula. Wange. Bulichimwe chivunanyi zibu wako. Chiangi. Ibi papurambi ina. Na yeka tawali chesina. Ye wababuli la yaka la nyo. Bulichimwano chivunanyi zibu wako. Wata guli la mele. Wata guli la sukari wa domo nyo. Chicho vunanyi zibu wali. Emini mchengkola. Omusaji ya nata naka vele waka. Omusaji. Kona wana chi. Katika mbuza nebo kwa kuzo kuduka taina cha kumaona chua. Taina cha aleta wanu waka. Nse mkula kulichimu okufa kupant. Okuto kwa zengu yeza yambani. Tari gambati intambu ndeko. Kakaibu mumiake esatu. Mumiake esatu. Luachu kiyo nabiyo nama docha habibula. Na loo zanti anaba mwamba kizi ingazi. Mwebo usiru waba kazi. Mwchitegira. Mwebo usiru waba kazi. Mwebo ina. Omusajia ya tuondirwa. Omusajia rata. Mwagulira. Ndi wadembo kukola chyo na chyo nkola chyo. Chyenja gala. Katika wango wa tuwande kwa kusajia lata. Hey. Omusajia raya tuwande kwa kuwasomu kazi na amuwa. Buluwachi stototo wa sabi. Because buluwachi kuolonda mchimbo msajia tuwande kwa kusajia lata. Ata ina kwa ino kwa lero mkazi omuwe. Buluwachi tomukole na umuwa. Buluwango wa tuwande kwa kusajia lata. Iye chechamu inula. Atuwa musajia ya muwasa ajawa senzi. Echitegeza ya yai inachia ya gara. Wechechea hui inula okulega wa familia yo ojofo ojo mkazo. Kase nje kano. Kubani na manya antiu. Ensonga ya singa dalo ukundeta. Nalima nyo tunavira na ye. Nze na ye. Unja kwe zima. Unja kwe zima nye yongine ku. Kwa gama na utaina magezi. Gulwacho ya gama kubela numu tu ataina magezi. Mbate mkore da. Kwa ina magezi sewe. Kwa musajia ina magezi afumbi. Wale sono kugongora. Kwa musajia ina magezi mbambuwa sana. Omukazi oyu. Te wanchi hawa da gamba anti mkore nesita chikora. Ngedewa mwamba anti wema ke wansi sule kugwe. Ngo mfaliso nchikora. Luwa mkwa nuguri. Kubanze bulichimuna cheso jiwa. Njagala ye. Mwurida. Neki ye katibialimu. Volongoto. Mubichi. Anguba. Ebi aliku bibie. Ushagela. Bulichimuna badenchi mkore. Nse mwoza umanizu. Mwoza bulichimu. Awakazo kubeba kako choka choka sigo nsonga. Buma kugama na chifulo msajia kwe kubeba kako mkazi. Kisi chifulo mtu msajia. Omusajia. Abavu cheba mkazi. Alina mkore ya mkazi. Chichichi akulachi. Awakazi awasi ingabo na. Yuliyaka nti sente sente. Tebeta aga sente. Wabula bagala mkwana. Mshitegira. Omukaza nyumi wanyona mga nti situramu baby. Nomu situramu omungweka. Oyogulaba zito wangendi kota yemi kukoyo gulaba. Azito woyo. Azulaba mwondo muri nyile mwomori yangu. Mbadene wayone musitura. Luwa mkwano guli. Fawarasa tuino mkwano. Sije kugamati oba chichi. Yene oku nego ba yenye gomba kwa mkwana. Mze ngukoyo kati. Ngukoyo mkwano gongu maze. Sichi akweta aga. Kutuwali leka akalala. Ochitega sirika. Kutuwala akalala. Chetisibu cho ina. Mzoyo. Mbade nkola bulichaya gala. Ngani wakola pupu mbaketi nze mutuwala. Mkwano ogu. Ati mbade nkusasula. Onsasula muchi. Kola sente mulichimuchi kugonde. Wanowe wange. Enyo nani mbade nkola bikola chi. Bia viva debizo tonti wano wange. Kati wiyo nza kubanga nkole bintu wiyo nane ntukanga temba wano.
Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Why did you watch your own?
obuzibu buli bwe nafuna mu famire yange okusooka nalowooza nti omuntu bw'obeerako ewu biba biwedde bw'ofunako akasente ko akakumala n'ofuna omuntu wongona bwe namufuna biba biteredde naye temuli kalungi. Baba, ebintu byatereera kuba kyekyo kye yali ayagala yali anoonya musajja asobola mutereeza nga buli wayagalidde waka nze ne wembeera ne ku dduuka ankubira jangu eka n'enzira eka n'ensooka nkola emikolo gy'ayagala ne ndyoka nzirayo ebyo byagamba nti edduuka ligwa mbeera waka wabulukira nga ebibeere byembwa bulaza obulaba omukaneda kimpitiriddeko tayinza kunteeka mu maaso gaamaka gangeaweebwa nyina empapula nziyina gange gange biri mu manyago ebyo tebinkwatako ngambye gange nawe tombuuza nkugambye gange amaka gange kyekigafuula agago omukyala wange amaka empapula yazimpa buli kimu byaebyo tobimbuuza mannya gange nze nkugambye ebivula byange owulira oyo omukyala palapase gwaliko teyina wagenda kumufulira nze nkugambye wano wange lwaki empapula nziyina naye waali okugjako ebyo byagamba nti nze nve wano siyina kyemuwa oyo gwolaba mbadde nkola buli ekisoboka mbeera ku mulimu edduuka lyagamba nti lyagwa nvaayo nenzija ne waba agenda mu nsonga nze gwolaba nze muleetera paadi owulira ne waba avaamu gwa nti akyusa nze nzikyusa mukwano nzijamaukitegeera byagamba mbusimuwa nkola mu dduuka owulira edduuka ndikolamu buli kimu kyayagala paadi ezo zolaba nze zireeta nzeetikka kakuba zitwalayo nze nzitwala ebyagamba nti simusasulaa myaka esatu emyaka egyo gyonna yakakiraba obuzibu bwalina omukazi oyo ateekwa okuba wakasagazi ayagala kati kukolaki kusuula wonze agenda ataafuna omuvubuka omulala kyekyo kyova olaba nti angobaganya mu nju bwe twali twekwana tetwamala kutuuka mu maaso ga kamera lwaki ate twawukanyaga nti twawukanya mu maaso ga kamera wano wange katika mbuze bwe tosuwala kubanga otuuse mu maaso ga kamera mutuuse ku polisi mutuuse buli wamu bwe towulira ngaosiyina kyeswaokulaba ngaoyogera ebigambo ebyo wenjogerera wange njogeredde mukulu wange waka okiwulira kyenyina okukola ku difendinga wange kuba wange wano sivaawo ku byemukoledde talina kyagenda kunaye gwowooza nnyo byomukoleddebwenga omusajja tosuwala kubanga olwanira bintu bya mukazi kubba bintu mukazi ki wano omukazi talinaawo kikye nza nsasuddemu ki buli kyembadde ntuukiriza olaba gundi kiki covid bweyaggala ebbaala omukazi takyalina buno obutebe si bwewalinga mu bbaala bwebwe bwaliyo ne tubuzza awaka ne tusigaza edduuka era lyembaddemumubbaala yabeerangawo era nga balansinga ebitabo naye kati covid bwajja nemugamba abeere mu dduuka gwolaba oyo talinaamu wadde amagezi wadde akayiya wadde akalimu wadde akadaala akennyanya bwe kati akatono oli musiru kati ngasobodde okuyimizaeddukanzendikolamu ebyo byagamba 2-5 nze nzigula nze ntuula yansasulamu ki nze nzigula kuba nze ntula mu dduuka nenkola owulira ye yabeera ewaka ate neegy emirimu gyawaka talina gwasobola kwekolera nva ku dduuka ebyagamba nti ligwa nva ku dduuka nenzija ewaka nsooke mutereeze kubanga aba awulira yaddala nsooke muzine owulira kati ye ku dduuka mukibuga abeeraatalina abeera wano bwekyolina omumanya ebyo palapase owulira nze buli kimu nze kikola wano naye olwokuba nekozesa nze nina abakozi nze obudde obusinga mu bizinesi zange entambula balansi nga bitabuzesina budde nyo obeerawonduduka nga obeera wano nomwita kukole
mbera kukuka na ye mdawita ngu obudde kyecho kyentu kiniza kyecho kyentu kiniza nga ya ngamba bulichimu ya gwao telichariwe yo to ina chogenda kukora chikumenya boya lia kukwana wa ya gamba ehe nga kwana teriche ngeenda kukora nga chimenya ogulira buli kimu agenda kubanga akikola ki akikuwa kwe kulekawo bilie mbye mabega family nembi kwa kwa nje okukawewevu aha nengamba kanzi je chamukisa mulungi we natuka anti natuka kasa natukiza ki yali ayagala nemba kula nakola ki nazimpa nezidda muki mu mikono gyange era nga bwe mba tuli mu game mukala katambulira enyumba yo wano we tuli uwo kati yangu atuka kumache na leta kamera mbu atayo chichio gonjole so kato ila chio genda gonjola nze mkazi wange mwaga mshita gela yebi ya alikwebio asada mze sija wakwa wale chindi jao mze kia mwere chawa no elanze mkugoba u aa ata cha ina kute mkugoba u mze kia mwaga elanze mkukoi tochisoro kecho techiri iyo mwesho ino manya chika chua mwaga chichi yita mwere kanga nze mkukoi nze na kureta elanze na njini wano elanze mkugoba u I went to the house. Wachimuwanga omwaku terekera omwaki zichakala kumanya because waloje otukirize anchi kati sebo okumanya cha nabangye chyo omukono tebwebuza baga machikuzi ba maso bwobera no muntu nga mwakalabagana obera ngolabanga yebuli chimucho na buli chimu omulenze yo namwagala ngabwe nnage ndoza takaba mu amagezi naye ngenzo okwekanyu amagezi ngalina kusirusiru taina cha nyongerako anziza buza wansi titenda buli chimucho yakala nchikolera bosi mure nyu obera ko bore okuboza le balizo ebyo byologo jana mbundu mbunzi nonzina buli chimucho kola kulia kuzini bwako oja kulia donaba Mkugani wana kivawo Wano wangu Kechamba sisi lecho Kechande sawano Hulichi mwene chidi wano chande Neda Wano sivawo Mama sivawo Mama Echo chowadio ya gara checha Kumpa sisi chida waka Eyo nyo Uwila Eyo nyo Kumpa sisi sakubamu liya Kwa sumara Sivao wano Siso wola zenja gara Mchana wangu mwagara Eyo bili mkwano Nzenja gara ono Ochitekete Njagalono bali baleke Njagalono kubatuwe funanga kukirizi ganyiza Guli chimunchi kuwa cha wadio ya kala mbawa ngamba Sina njenda kusisika Ndonga kwema kusanga angwevuma Saka na zemu na kilo oza nako Neda niyabo choyina na kilo oza ko kwecho Bwechituwa lenti nzali mbu ongo Ndongulila umu Sina wanonga Choyino mbanya Ile benanga abafu temuli Ani mwagangu wabu ni mwagu mandi mungi wenti nyinevi papula Chiche chikula ganti uwo Katitambu la nini mpalezo na umuchila kogu indono nyebo kala kutaba lala Eh, ani haku limba Mwagangu kubawa na mwiliza Mtesu kwa shee tani Njagala kubuza, njagala kubuza mama Binovyo nabiyo nanga mutemusuwala kupanga mwagi nebo gembo uwe munga pali Che yasazewo kuleta kamera Kugonjola nsonga zinuzangi baddeza faba babidi za mchisee Sika anje zitule mye Mugulila Yesomra kwa kwa sebo Mtu gonjole Na yenge chuchari kwa Atu wadi mwato wade tumitale mulu jude na hei walo vikamu vya mutali na kuongira Viva suwaza vikamu vino Panami matamula wakone mwenyo mbibi kamu Tante tuyeche tugenda kubikako Kubache chivade chikolewa Kati nkugambe chiche mbade sikola Chemba dentu ukirize la chechako la chi Anti kachimbo ye nchikole Kakati jebo agamba anti Nze mve wano Atevi chipa la pase Tevili yo tewachi aliwecho Yo chansi tachi ajina Nze na ingi le waka Natula ni natedila Ochitegira Yata kanebu kakani tugende maso
kuba mukyala wange nkyamwagala. Kubye mukoledde okunsasulamu, taita kunsasula kungo baganyanga ngo bawaka. Katika mbuze, gwokya mwagala era mu mwagala mukyala wange. Ateze si chatinza chambuza, mu myaka esatu lwaki mbadde temuzaala? Mama lwaki mu myaka esatu mbadde tozaala? Kakati sebo. Nze emyaka gyange gyendimu. Nze bwe mba nzaala omwana nzaala wa kigendererwa. Nze okuzaala omwana kyapa mu ngalo. Kati ng'ono muzaala mu. Nga lwaki tomuzaala? Agambye omulimu gwe. Gwa kukalakala. Nakutereza n'owummula. Kati oyo omuzaalira omwana. Ndowooza okiraba. Agenda kuwaaki? Nti ye yali alowooza. Agenda kusomesa omwana ku ssomero. Kanyiriza mu nyumba jja kunkozesa amalaane kaawe olowooza ompise kapiira ompise kapiira ompise kondomu ompise kondomu ye kye yali alowooza nti ajja kumala mu budde bwobwo ammalire obudde ndekewo famire yange nzija amala nkozesa nga kapiira agende afune omulala yayingize wano kati nno kankubuulire akomye ku nze tagenda kuddamu kumanyiira muntu mulala wano sivaawo nja kumutta nange mmale nette bwabakyayagala kati bwaba omusajja wetta waba wasigadde wano era kati wanasigalirawo mumba mukoze loosi wafeere nga bakimanyi nti wange tetulina loosi gye tukoze ye kyagamba nti nve wano sivaawo kaka musa ebipapula bye wabitereka ebipapula nabitereka gye siyinza kukugamba nakuba nze mbiyina nze mmanyi wennyini obitereka lwaki ate nkugamba gwe kyolina omanya kiri kyange okitegeera wabula tukanye bukanya nga ye kuba ye mukazi wange tugonjole ensonga naye nga si maaso agaaki kuba buli kimu tubadde tukolagana nga tewali kamera lwaki ate amala omusango guleeta mu kamera tukera okuleeta abakamera batuule wano kyembadde sikola ki kyesimanyi ekitegeeza nti nze naye tulina kugonjola nga bwe twefuna aba bwe tujja okugonjola ensonga aba wabula si mu lujjudde okujjako nga alina kyanoonya kirala naye nze wano sivaawo ogenda kuvaawo maama kakati bino mugenda bimaliriza otya gwe lwaki omusajja bw'oba ng'olaba bw'oba nga omusajja awulira nga wali omwagala mutandikwa lwaki watokera ku makya n'omugambo omanyi njagala otandika okukola kino ne kino ne kino ng'omusajja olaba oba binaamulemerera anti kati ssebo omuntu wemba mwakandika okweyagala toyinza mugamba nti njagala kino njagala kino olwokuba nze sente emyaka esatu mba temwakatandika emyaka esatu nzize mulindirira mumwaka ogusooka wali otuddekoko naye n'omugamba emulindirira ogwokubiri kikazi kisiru era ng'omusajja ategeera tebamala kugamba nti waka weetagisa emmere obuliri babugulira amasuuka yangamba ennyumba esiigibwa langi tebamala kukigamba omusajja yangamba buli kimu agenda kuba akinkolera kati ku lwaki mwewaliosiyina kukolamuani gwoyita ekinyonyioli musirusiru gaanamaekaoekovuma ekinyonyi kubanga ye abeerawo nga yasamye kyenderese omukazi oyo mukolerekyenderese naamira nze nsiba ku dduuka nenkomawo n'ensiimu genyoga toyi kati kibuuka kifuluma kigere kyeyiggire naye gwe ogamba nti kati kambuze wali okeddeko ku makya n'omugamba nti nno kola kino kola kino kola kino omusajja oyo edduuko lyalimu lyali ddene ebbala mwe yabalansinganga olw'okubanga twali mu mukwano simulondoolaomusajja ono nja kubanga ompulire nti alina akantu kakoze nga ye yangamba buli kimu kyaffeera okutuuka okugulipapula wamba ng'okimanyi gw'owadde muntu wo siina byenkoze edduuka lyange sifuluma sivaawo wano siyina kino kuwa kuba wetudde wange gwe buli kimu kye mbadde nkwasaako omukolo gwakyange okiwuliddewetegesa ddi okumuwa ebintu byo nze okumuwa ebintu ate nga muwa byaki alinako ekiki ku kyennyina ye wali nga mukazi wange tulina kutambula maaso nakgenda na mirimu express wetutya wetutambudde nate era ndi umarukakande kati kyenjagala okumanya maama nga sinabakumaliriza omusajja ono singa obadde otudde naye n'omugamba nti no kyusaamu kino
sicha inyashe mwagaza. Nesonga jenda gandu wajitegeli. Nafunyo mtu wagendo kumteka. Ndoza na yeka achitegeli. Cheche na kugambi. Nti atukoneza anga mpira. Oya tulotie chindu mumaso goli no mugama na afunyo. Atukoneza anga mpira. Kati aluhoza mazaji akajia mwaka sule mtoi. Kati nakomye kunze. Aluhoza anti kapira. Uonamara. Wakati uke mchi. Echo kuchiri uo. Nga mnyeja kunoba mtoka kani. Gana makagange. Makagange. Kubanze jinevi papura. Taina chaina. Achimanye tikati ye. Alimubama. Ila wasaru uku vaho. Zemo nange lobo zewe na mbade saga anyo kwe sa mstress nze kubela nga nyomba. Kati hindi mkwano mpia. Saga la nyoze kwe stress inga. Na funyo mtu nagambi agendo kunte kama business. Agendo kumpa sante ke mmakage. Ila mkumu chala wana video mchala wabela. Kati wanato yaga za uchi. Yaga za uchi. Kati wanato kena mungali na wano nungali. Kena mungali wanoleke uo. Wanaonja kuleka waba pande. Choyo nga wogela kuleka. Kwa mwana nze. Bani. Nishitegela. Kuchana ya fayazo. Wano. Echo, tekikirizibwa, bw'oba osobola, tambula ogendeyo kujjako. Nga ngenda kutugira wano, nkutte bajjako mulambo n'esigenda. Mbaawo echo oli kirala. Tolowooza nti ndi kapiira ogerako kwa kukozesa. Ekimu kye mbadde nkuyanira, galoge magoba gange. Sirina kye ngenda kuwa okutambula ogende kwa mbadde nkukolerera. Echo choyo gira kusaga mbade kukala kata mbade kula mchino chikazi kwa wadina chikyama kwa yo unyano kuunya kisa wazile apata kumanyati mkuyonde zao ya kutambulo kendo kutama wala kuyonde toja mtu mtamula kuyonde toso wala kunga mbanti mve wano echo yo gira chilala mbimu saki ya mbade atukirize mikolo jyo mbade ya gara mkugambi okuja kunga wese Echari ewo omulimu gugenda ononyawala nayo ekwano sivaawo nze nkuwulidde tovaawo nze siri kapiira okomye kunze ojja kukitegeera gano ge matala gange nja muddamu ngenda muddamu abalagala na mirundi nja kwongerako era wenva wano agenda mu kisenge ngenda muddamu Yali no rumu kwa yote rugambi kako. Ugenda mukisenge kubanze mumanye nkwata ye. Toyi kya ina wosobana kungwata ne. Bana mtazikola ze nakutadde dda. Bwo tokala. Toyi ina mumanye. Wana toyi na ukatunaka.